kala. Nemu mwino obusomeso obuyina bambi obugatto oba bupya buseremenya. Akakuba dagala. Kati yoka manzata ina budde bukuba yange. Naye njagala nkubuli ekintu kyonna kyokola. Njagala obeeremu amagezi mu byokola. Oba omaze ka P7 yawo. Njagala obiteekemu amagezi mu buli kimu ky'otandika okukola ki? Kikola. Kati ndowooza omwaka okujja era oddawa. Oddayo ogenda mu kasulo nze nga nkubuulira. Kasekendulo kayingira mateeka. Ekyo nkigamba. Oba okitegeera. Kati ngenze nenyingira mu yafeesi ya Edmasa. Bana akagatto ke nga kanyirira bitya. Senga wakanzibirasa. Senga wakanzibirayo dda akagatta. Nina ekirabo kye nadde nkugambye okuwa nga tuvuddeyo eno genna badde njaga kuwa ekirabo bwaguga sandalabada okimanyi ekirabo sandalabada ekirabo sandalabada ekirabo bakiyita sandalabada bwaguga nadde ngendo kikukwangirawo okifune bakiyita sandalabada bwaguga wadde ogenda kifunirawo ate nze mukae nalabye ku ttayiri erimansa gyokka naye njagala otimwambula Ina kutoa kwa jeso merondo zato na yiga mbundu wangi. Chigena kwa ulili. Soko leke. Tusena wansi. Echirabo choche na gane no kuwa. Neno akabake zinga kwa yoka kwa hataji era. Ati kati okena nabida nga muchi. Kati ngawe wako ze chivuzo. Mbani no kuwe echirabo change buruji. Natawali na kwe kwasa. Jira tena kia echirabo. Nenda chikuwa nga tewali kwe kwenye kwasa zamu. Yanguwa imuka atite ekirabo cha nakoledde yaka kofia sokoleke nakakugulite soko kambalemu ukalabye njagala otambule ku kyalo nga nkutwala eri mu kupota kwaffe akalimu kobaga ndino tuli basineipa mukola ngagwa akakola akalimu ngagwa sineipa wabyo byonna obotirege akasinyunga ngako ataka sabana wabaga ndino nkole eri simamu bibina bendeeri Yeye ni abakuru obote tuyola mwezi kumwezi tuba tuingiza kaje cho chimanyi akabaka tinagale no kakwa nze ngakoye wewe ojakwe kwalia kati sagala nange je nange kenyini tunatugende kati kati wewe mkuru woyize kusomero naye kenyini njagala tu wetutuka mu bantu to tetuogera tusirike tusirike tuyita uyisi tuyogera naka gambo naka naka Olaba naye kenyini. Oh, ezaboda wezambuze naye kuchimira nensala kuchimire kukatanda. Olaba abe bududa abo abakazi nga bali rubuto. Baba chima mu nsozi eringa baba twalira ku miti. Olaba nsozi. Ai, atakati ozezaboda wezaganyo like akati na kuchimira wa. Mbani na kufuna miti. Mbani na chima miti. Eh, cheyo chenna kandi. Na nakuwa muzivu. Oh, Kamba so many kamba si angesho maburungi.